Okyalaba okwanjula n'embaga. You should be arrow, baby, straight to the heart. Ogenda no tunulira nze nesabalala. And slowly I might be falling in love. I will never ever take it for granted. Do mama bidi ne yo joke seresa. You want it on the beat. Abe wange ngalo omukwano buli otakufukamira tegwakesiza okusanyusa yenza okutula wali mama ng'akubaza amaanyi twongere engalo nga tuziwa maama agambye nakuza omwana mu kaseera kano njagala oyiye ebigambo nga bibyo biwandyakadde omugambako omukwasa keesi eyo waffe tukimalayo nti keesi ni akawala kamulyamu akakalumuleeza omulungi ng'ono byogera bibyo bwe muba muziseyo mundabira empologoma ya Buganda ne tusemako nkiro kale kati abako ebiri awo bino bijjo bitwale ebiri muzikolera ine atyo kale kampulire eddani ino masaja nga baletse bintu mungi wano mubona eno bakozesa nzawulo yonna ku saalo nekirabo ky'abaana bano bombi mukwasita mukulu wange akusabe ekikwate era taata okuyita mu ntebe yo taata nga bamukwasizza nsaba omwana omuwala agende namayumba agende ekikyusa kale mwana wange kkiriza taata akusikeko mu mukono akone akakwebaza taata akusikeko mu mukono taata mwana kukwateko mu ngalo gyosongako nti eyo muko wa enkoko nga nkusaba Miriam Mukasa Namuteri abeere mukyala wange. Muko nateera nkusaba okkirize kanzu eno ebbaasa eno ompe Miriam Mukasa Namuteri. kati muko obanja oluganda tusobola kubanja okujjako sima kyonkoledde muganda webale nnyo bataata ekyamazima ekyo mwana kyaleese baana bange biri mu bijjewo byonna mukabazabbeja ebirabo biri ako kasiimo mukadde wange bakoyedde amangu gano ate ababisitudde obireeta naye abiguze ne maama taata tusaba otyo bwe mutulaga mu ntebe eyo weewaawo mulamulanga abaana bano mubasabiranga emirembe ne gyebabeera mubasabiranga emikisa ne bafuna nnyo ne baleetako eno abantu bangi balwanira entebe naye tukujje mu lwogaano lw'abalwanira entebe weewaawo eyo entebe ya mirembe na mirembe eyange ya mirembe na mirembe weewaawo
Wana mwezidani nayo buli kale tweyanziike naye ofuba nnyo bw'oba ogenda itono batata bakwatako mu ngalo kiddaani batata musigalawo buli kwakwata mu ngalo mutima ng'ogera nti wano Mukama nsaba emirembe gyonna mikisa obukadde 10 Mesima lyakola bw'otyo ssebo nosoma mikisa gy'abazadde yakwata kwa taata mu ngalo 3, 2, 1, 0. Mu kaseera kano twaganoonye egamba ku ntobo y'omutima gwo nga sinze mbigambye sinexman siko MC wange okujjako gwe kenyi byewandyagadde okugamba omakulawunga omusaako empeta byetwagala okulya mu kaseera kano. My darling Miriam Mukasa Namtebi, I give you this ring because I believe and trust my heart that I've found my missing ring. I promise to love you, to cherish you, to protect you, and to be the husband that you will ever want. I give you this ring as a promise that you're gonna be my wife very soon. I love you. Mwami wange Lugoloobi kweyanziza nnyo okujja ne famire yo mu maka gaffe webale nnyo butanswaza era nga nkusuubiza okukwagala akalabo kano kendeese mulimu akananansi nga ke kabala kange kensinga okwagala era nga nkutegeeza nti ngenda kwagala nnyo nga bw'enjagala akalabo kange fruit y'enanansi nekirala nkuteereddemu ka cough drops. Anytime you have the cold, make sure you take this until our big day comes. And also you have some Oreos, the Hershey's, the chocolate. It's one of my best snacks. So I promise you to just keep on snacking on this until we become one. Nekirala kuleetedde akalabo kana ak'essaawa era nga nkakwambaza nga njagala onkakase mbuno buli kimu ky'ogenda okukola ogenda kuba ng'okikoleranga ku budde. Olye nekana akalabo ka keeki nga woniida paka ku lunaku lwaffe luli olunene lwe najja. Mukwano programu yaffe bwetyo bwewedde mu ssaawa yaffe n'esooka tennaba kuggwa tugenda bugenzi mbulango ate era nga bwe tukomawo tugamba tugenda kuba nga tweyongerayo n'omukolo gwaffe ate ogwokubiri toyera kubeera nga toyitako ku Malakai Ecology ekitende olye ku fish olye ku kyennyanja ate era owumuze ne ku birowoozo munnange negamba ku Sharitas by the World bw'ojja ofuna gomesi oba gawuni oba saluuni oba okutegeka omukolo gwo gwonna mu lunaku lumu ate nga tugamba nti twaguddewo ekisulo jangu ofune ekitanda ky'omwana wo osobole okubeera nga ate ofuna wanasula kubanga ekisulo kiri limited jjukira nti tusomesa abaana enviiri nga tutandikira ku mitwalo 10 jangu ofune foomu wano ku Nkrumah Road ya 50 kati tugenda mulango bwe tukomawo tugenda ffenna eri mu baswahaba okyalaba okwanjula n'embaga